Kyenda musanvu akasiriza satu vemwe Fedio Simbe Mpologoma y'eddembe Maulana Kasozi Owengabi omanyi we ngenda mu kujanjawaza olulimi Oluganda omanyi Oluganda lwa bunkenke waliwo ebizibu abantu abamu bye baatuukako byesaagadde olwaleero twogereko wabula tuwoomese luwoomesa Luganda abantu bakuguka mu bwaloya abala ne bakuguka mu bintu ebyenjawulo nze nakenkuka ne mukubajja nze nakenkuka mu kuwomesa lulimi Oluganda era olwaleero ngenda balaga nti ndi mekete ndi musajja ngwaŋŋuli njagala munzijukirengako bwe mbanga nfudde abalidawo mubeewaanirangako nti mwafuna akakisa okulaba ku musajja yali amanyi Oluganda sinakindi munkolemu kasitatiw mukateeke ku mulyango wali okusingira ddala bakyala bakolemu n'omusono gw'engoye munkolanga muno musono gw'engoye nti ogwo gwa musoyisoyi ddamu kino abalidawo bakwogereko nti naawe wafuna akakisa okubuuzibwa ku musajja yali ategeera olulimi kituufu wendi weetabemu abo abaliteeka Buganda ku ntiko Maulana Kasozi Owengabi kiki ekikujjira mu mutwe omuntu wayogera ekigambo ebyoya nkoko yeekujjira mu mutwe oba embaata kinyonyi kyonna kyonna kuba kyo kirina bingi nkoko yeekujjira mu mutwe kale tukitwale nti muntu byakumubiri ebyoya kiki ekikujjira mu mutwe si kusala kusala ki byoyogedde kyekinzigira gwekyo kyekikujjira oyogera bulukiraga biba bingi ebyosala ebyawa ku mutwe ebyo si byoya ezo nviiri byawa laga abantu nti otontunulira nnyo tunulira abantu wasiibye waliyogereddewo ku ntandika kale mu buufu bw'ebyoya mu buufu bwaki bw'ebyoya tugeze byankoko tuli ku byankoko si gwe ontwala gyendaga nze yeetwala mu buufu bw'ebyoya tuwa erinnya abaniga bye bakozesa okuyitegeeza ebyoya omanyi abaniga bajanjawaza ebintu enviiri tebaziyita nviiri bajingala waawo amannya ag'ekimpatiira bayinza okukwata amayirungi ne bagayita enkwacco enviiri ne baziyita emigwa bakozesa linnya ky'okutegeeza ebyoya waliwo ekigambo ky'abaniga kyogera baliddawo bali kutenda bibagambe Kasozi oli kasajja katiitiizi byogera osiibulukuke kale nkumi akabonero ddamu kino olaga abantu obuvumu embwa weezanyiikiriza ekiriba bwemala ekirya totegedde kankuddiremu embwa bwezanyiikiriza ekiriba bwemala ekirya omuvubuka bwazanyiikiriza akawala bwamala kakola ki akafunira omulimu akawa kayinza okuba kasaba obwa sekuritale waliwo omukazi emmekete omuvubuka bwazanyiikiriza akawala bwamala kakola ki obubonero busatu uyu mukyala kirabika kyamutuukako waliwo eyamuzanyiikiriza ekiriba bwe batya abakyala babeene abo be bakyala emmekete leero kakasiza byobuuziza biri apulaidi anyway okitegedde wulira kino Maulana Kasozi Owengabi tukitwale nti oli zolo tugeza mu imagination kiwenga kiri awo kyagweddwa lw'emyaka 2 emabega kitambula kikuta amayinja n'ejjambiya kikuba gwe kyagala era kitema gwe kyagadde n'osanga abantu bano wammanga n'osanga Besigye n'osanga Bobi Wine ne Museveni mu bwa zolo kuwotemako omutwe jjukira oli zolo tovunaanibwa ono Besigye ono Bobi Wine ono yemba mumanyi yadde mbazolo mba mumanyi ate ono Yoweri nga talina bakuumi teyatambudde nabo talina gwe yatambudde nabo oli awo oli kiwenga oyika n'ebirusu sooka oyikemu ebirusu nga kijja kitenga baalazeewo kwolwo yali tabalina yeewulunsemu ndi wenga ng'omusajja bwe yeewulunta ndi wenga oli kiwenga
Kizolo. Sitegeera. Myaka 2 mu bulalu. Abasirikale abali wano nze basitegeera. Mbabuulira. Ndi Zolo. Oli Kizolo. Sawa Musayisayi. Mu bwazolo bwange. Neuguusa. Nenkwata ejjambiya. Tema gw'oyagala oli Kizolo. Tovunaanibwa teri alina wadde omukuumi. Ne ono Bobi Wine naye ba Eddie Mutwe tebaliiwo. Tebaliiwo? Nga nono tali mu State House. Taliiyo. Kwata ejjambiya. Wulira gw'ojja kutta omuntu wano. Ojja tuleetera obuzibu mbwagwe Kasozi. Ndi Zolo. Neuguusa. Nenkwata ejjambiya. Nantema Besigye. Eka gwe siiraganye gansigo nvaako. Wagambe Zolo taba nazo. Kubona otemye Besigye. Besigye mutakyalina makulu mutemi. Kale Besigye tugigeze teyazze. Uli Kizolo. Wasigaddewo bameka? Wasigaddewo Museveni. Oyagala kuŋŋamba tuli ku lunaku lulala lulinzise Besigye. Lulyo Besigye. Oba otambula oti mu bwa Zolobo. Ogudde ku Bobi Wine ne Museveni. Ate jjukira Bobi Wine wagambye ye omumanyi. Sawa Musayisayi. Nga ndi Zolo. Oli Kizolo. Nga ndi Zolo. Tovunaanibwa. Ejjambiya. Nenjikuba mu kikofiira ekya yero bwe tu. Musule bulungi Maulana ndi yero. Thank you. Good night. Ladies and gentlemen. Ayimba mukwano li mulungi nnyo mulungi Mukama teyakuzeera ndi munafu amaanyi ganzigwamu sikyayinza nakunoonya mulala n'amaaso gandaga gwe nti gwe yasinga sisuubira nti gali galimba kambiveeko ebyokulinda ng'omuntu gwe sikwasa ekiŋŋumya ne nsigala nga ninda lwakuba omutima gwange guli eyo gy'osula naye mukwano nnyo nkwagala nnyo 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 nkwagala nnyo mukwano nnyo nkwagala nnyo nnyo nnyo. Abantu balina emipango babeera bakugamba nti ndi muziba misango amazima ekibatawanya obwongo nabeera bagala okubeera kaoli. Abantu nga balina emipango babeera bakugamba nti ndi muziba misango amazima ekibatawanya obwongo. Pulo. Waliwo akabye? Gwe just nfunye observation nti oli mulaavu. Oli mulaavu. Thank you. Era kino ekikolwa kyekyo ekitegeeza nti abantu bali touched. Naye bino abantu abo tebakaabye n'abadde agezaako kaaba. Wuuli asese busese. Wuuli omukyala wuuli eri. Ali side ki? Wuuli eri oli omulaba ali mu white. Yoyo muyimbi gwe twalina. Kati asobola okuka just kugezaako. Olaba yafa. Leeta be tulina tulabe. Be tulina. Abasobola otukaabya. Ndeko muyimbi bwatufuwa. Mama fuwako muwekubire ku ludda. Asenga alina emikono ebiri badde ki? Thank you. Tuyanze. Baana b'abantu. Tiwali mwana wa kisolo. Singa saasiibye. Osiiba n'ekiro tosiibulukoka. Singa saasiibye gwe. Kaakati abaawano katugenze mu baliko. Obyogera nga asaaga naye nemmala n'enkola. Tugenda okudda baaka stage. Singa saasiibye. Kaakati tulabayo abayimbi abaliko. Oli yafa dda. Ereza ennyimba. Oli abaliwo abandikaabiza. Tomanyi oba okaabe oba osanyuke oba okole ki. Gana mazina gozina nga ganyuma bali abalala bye bakola ze bimbowa. Guno mukwano matugwe mbadde nsubwana yadde zimanyi bansobola okukafuna. Obaide voveleva obaide vozeleva waliwo byempaka ejinze gule bombi kubweyeye ako ne kagana na mixinga nyola agamotoka mbele makanika mbele motoka nga wayagalila babinkukanika die Pulo omutonyiza kukaaba nga muli muzima ngwenda. Nogambo bankabe terusobola kukaaba. Olema terusobola kukaaba. Naye oyimbi wano nendabanga mu butuufu ojja kuyimba ebya comedy. Tompa. Era nze mbaleka nze ngenda bivaamu. Oyina akayimba ka Money Gravity ogenda bivaamu otandika okuyimba. Kakube DJ tulabe. Mane akanonye nga bakanoonya nga fa abali fan tugenda bisigalamu.
fere tusobola kuyimba ebyo byammwe byakweyuzayuza musobola ki wali ogenzeko ku mukolo amanya abakozi abogezi b'oku mikolo balina obuzibu tebawula mikono bakola embaga ku weekend eno ku Saturday ku Sunday n'agenda kufiirwa waliwo omulugwala bannange yagudde ku kizu lindako bamu akapapula ne bamukolera speech y'embaga nga ya graduation nga bwava ku graduation enkera ayinaki yayina embaga yagikola bulungi era embaga abantu yabanyumira kati akwata speech yerabira agenda nayo kufiirwa muli awo mwafiiriddwa bamuyise yita omwogezi mumale mutuula muli munaku omwana yafudde basebo kitalo nnyo kitalo ddala olw'omwana ono omuwala eyafudde nakatudde kibi naye mukama bw'atyo bwagera katuyite munnaffe abadde alina okuba omwogezi w'essaawa abatali watuuka butuusi kuba talinawulira nti mwafudde katuyite munnaffe abadde yakatuuka yabadde alina okuba omwogezi naye nze mbadde jasi muyamba ku buyambi katuyite okero thank you very much ladies and gentlemen tuli basanyufu bya nsukko tuli basanyufu kufa bufi mukama katonda atukoze sintu yamaani mwana muwala sookoze bazadde bosa amaani basanyufu ku mutima ne ku mwoyo tuli basanyufu kubanga esintu ye watuuseeko tesituukikako mukama abazadde bo umuwadde essuubi y'amaani se watuuseeko very many people bazadde baabwe basiteekamu sente bagende zisome naye they waste a lot of money but you have decided to bring that tulof here. Thank you for making your parent very happy. Why? Ono gwogamba nga yafudde. Safudde? Speech yaki gy'osoma aleese ekiwano. Safudde? Sifu. Muwala yafudde. Not graduation. Thank you for making